Onyango gwe tusanze mu maka ge Banda mu division y'e Nakawa atubuulidde nti talina kuwannaanya kwonna nti bwe yabadde takkiririza mu busobozi bwa Uganda Cranes yatandise okukkiriza oluvannyuma lw'omupiira gwa Ghana. Cranes bagudde maliri n'ettiimu ya Black Stars eya Ghana nga teri ateebye munne wadde nga Uganda yabadde ku bugenyi mu Ghana. Onyango era agamba nti omupiira guno n'emirala gye bagenda okusamba gya kubayamba nnyo okuzimbirako ttiimu eneesamba mu mpaka za Africa Cup of Nations ez'omwaka ogujja e Gaboni. Ndowooza nti bwe tuba tufunye results zino ebbiri eziddako okuva ku gwa Ghana n'ogwa Congo, ndowooza nti ttiimu tuba tugizimba bulungi okuba nti twetegekera Nations Cup mu January, kubanga ttiimu ze tugenda osamba nazo zijja kuba z'amaanyi. So ndowooza nti abalenzi bamanyi kati bwe bayimiridde mu ngeri y'okuzama nti ttiimu ez'amaanyi. Ono era tubuulidde nti obuwanguzi ttiimu ya Egypt bwe yafunye ng'ekyadde Congo Brazzaville kulabula kunene nti yabulabe mu kibinja kino, wabula ate mukisa munene Uganda gwegenda okufuna bw'eneba egisisinkanye okwepimamu weetuuse mu mupiira gwa Africa. Ndowooza nti abalenzi bana basambye Egypt bajja kuba basobola okumanya we bayimiridde mu mupiira, kuba tusambye obviously ttiimu nnyingi eziva mu West Africa ebbanga eriiseeko ne tufuna results, yes, naye tubale tuludde nga tetuzannya Abaarabu. So ndowooza nti ejja kuba challenge y'amaanyi kulaba nti ttiimu ebaako ne weetuuse ng'esambye ku Baarabu mu group stages. Tumubuuzizza oba yasanyukidde omudaali gavumenti gwe yamuwadde ye ne bazannyi banne olw'okuyisaamu ttiimu y'eggwanga okugenda mu mpaka za Africa, era n'atuddamu. Ffe ng'abasambi ssente zitukolera okusinga emidaali, so sijja gamba nti omudaali tetugwagala, omudaali tugwagala naye guba gugiddeko package obviously kitu driving affe ng'abasambi okuddamu okulwanira eggwanga, kuba emyaka 38 gyali mingi nga national team tegenda ku Nations Cup. Ndowooza nti ne gavumenti yennyini eriko yali tennaba kukola kikujja mu bufuzi, so ndowooza nti yo nga yandibadde nsanyufu nti egenda kuba ngeri mu bufuzi okulaba ttiimu ng'esamba ku Nations Cup nga bakyali mu buyinza. Wabula Onyango agamba nti mu kiseera kino omutindo gwe mu ttiimu y'eggwanga gwesigamye ku bazannyi banne wamu n'abatendesi kw'ossa ne kiraabu ya Sundowns emussaamu obwesige n'emuwa ekifo ekisooka buli mupiira gwe basamba. Sam Mpoza, NTV Akawungeezi.